abakulembeza abagenda okuteekesa enkola ya Parish Development Model okuva mu Kampala District, Miruka 99, Magomolo okuli Kawempe, Kampala, Nakawa, Makindye ne Lubaga bamaze okubangulwa kubamaze mu wiiki emu. Akulira ekitongole kya KCC Kisaka ne Minisita Mbezo wa Kampala ky'Ofatogabye Kabuye be bakuliddemu okubangula abantu okuviira ddala ku byalo ne ku Miruka. Programme eno yabalibali abanoonye 12 akugamba minisita nsindikira y'olukumi. Abakunzi wa NRM Rosemary Seninde yabadde omugenyi omukulu era n'asaba abanguddwa okusomesa abantu okwettanira enteekateeka eno ate n'okugiggyamu ebyobufuzi. Naye kati basomesezza abakulembeze era tusuubira nti abakulembeze bano tebagenda kutuula butuuzi ne bye basomye, bagenda kuddayo ate basomese n'okuteekateeka abantu abagenda okuganyula mu pulogulaamu ye. Ye Minisita Kyofa ategeeza nti sente zino za kujja bantu mu bwavu n'alabula abanaazibulankanya. Sente strict ezigenda kugenda kukola okutumbula nyingiza y'amakaago. Sadi agadde ate sente zikuzaalire buzibu ng'ate gavumenti ezikuwadde kuyamba. Kino kyakiddeko enteekateeka yaakyo okwewala bino bye twogera olwaleero nga mukyala Banti w'agambye famire emu yeefuna omwaka ku mwaka baluganda abako baalikwana. Kyaka alambuludde obukulu bw'okutendeka abantu bano. Pulezidenti yatugamba nti bagenda tuwa miliyoni 10 buli parish. Kati ffe tetulinze sente, twetegeka. Twetegeka buli parish erimu abantu erimu ka komiti. Kati komiti ezo 99 eza Kampala yonna tuzireese olwaleero okuzisomesa, okuzitegeka, biki ebijja, beetegeke. Aga Steven, yakusakidde gure ino.